tusinzira ku Ugandan lifestyle mujye baliko gye mukola nsubira muri bulungi omwana omuwala amanyikiddwa nga Spice Diana akyagenda maaso n'okuteeka ebyafaayo mu music industry n'okuleka omukulu n'okuteeka oligasi ey'amaanyi ennyo ayagaleta kujja kufuna ku WhatsApp Emmanuel Facebook page awo twogerereko ojja kufuna enamba yange personal samu yali atunyumyemuko ku byettaka Rose Construction gye kola ku byakuzimba ojja banoonya ku 0788975 Spice Diana gotushaliko mumanyi omwana ono yeetabye nnyo bintu by'okuyamba ku ground tugenda kugatta ensonga bbiri omulundi gumu ekisooka kya byonna baamulonze nga ambassador still ezo diibu za ambassador oli agenda zikowa baamulonze nga ambassador wa company manyikiddwa nga Cheapers Cheapers company ekola ku byakutambuza nsimbi ku online yoko mbadde nga ntero giraba naye nga sigiwa nnyo budde wabula ono baamulonze okubeera brand ambassador waayo ng'omulimu egimu ku bintu by'agenda okukola kumanyisa nnyo bantu Cheapers bwekola mu nsonga z'ebyensimbi era yandi yagadde okumanya about Cheapers nonya Spice genda mu inbox ye nobula ngu mujja kwambula bantu nyonyole Cheapers ekola etya emirimu etambuza etya sente n'ebirala awaliwo omusimbi ono omuwala y'omu still Lupaleria yamukwasa project ambassador deal ey'okuddukanya Lupaleria nga brand ambassador aitero nemuwa P36 amasimu ago naga agaddukanye yaket yali yamuwa dda Italtex company ekola zi tiles nayo nemukwasa omulimu n'abala bangi bakyagenda maaso n'okubanga bakwasa omuwala ono projects ez'enjawulo walo faza ono yali mu UK ndowooza yamukwasa ekintu ky'okuyamba abantu so omulimu ekintu nakikuba era y'omu kuba talaba ennaku mu biseera bya COVID yono abayimbi balajana banoonya sente za M7 yali mu kusonjola zeddiiri wano nawali naye nga this is an effort from Rogers Rubega n'abala abamwetolodde abamuzimbidde ekintu kino then tiyakomyawo wala no mwala alina nervous pulse manya nervous pulse biki aina olwadde bw'okubwongo oyo gwe bayita Lukia ennaku ezo eyagenda gundi gwe yaleeta nakaziwe naye yasobodde okubanga jukira baga yali bamukyalira kwaliko Kenzo Spice nawe mbiro 95 nenebuza kyakaleete kawera akowa oli kanziramu mbiro 95 yajimuwa jimuyambeko mu business n'amugamba nti amusuubiza one day one time alimuyambako okutuukiriza ekiroto kyenga Lukia ekyokufuuka modo ate wayise mmeka mpawo kaaga ninda bange ebifaananyi byalumye edda byasomye edda nga Spice ali mu kuteeka omwana ono ku mitimbagano oluvannyuma lw'okuba nga amuyambyeko kumufuula modo ayinza obutabeera perfect modo naye ekyo kiyakoze kizaamu omuntu ng'ono essuubi then ne kizaamu n'abo abalowooza nti baalemwa yet they can be something in this world watch together newankubadde ayinza obutabeera perfect modo ayinza obutabeera modo ku runways ez'enjawulo naye ono omwana we yamutadde ekisooka kya byonna wa baba banga obwongo bwasanyalala nnyo kisobola obuzza okusaamuko nti naffe tuli baamugaso abalemu b'obwongo oba okitegeera indirectly ekipushinga ono omwana no ekyo kyokka kiyamukoledde ekyokumuyamba okutuukiriza obwa modo bwe yali anoonya kisobola okwongera okuzuukusa obwongo bw'omwana ne bwongera osituka noddamu okulaba omwana oyo Lukia ng'alina w'akyuse nga si oli Lukia gwetumanyi muki omukadde so ideology zino zibaliko Spice Diana ne ttiimu ye nungi zijja kubaako eziteeka zirina we ziteeka ensi so far and she's doing it very well nze wasemanula